Muzukuke, muzukuke, muzukuke. Birungi si birungi, muzukuke. Bana basajja babbi. Bye bino bulijjo bye mbagamba nti abakaayanira okutwala ensi yaffe, abakaayanira obufuzi bw'ensi yaffe, babi n'okusinga mu mulowooza nti babi. Bana abasajja babbi. Naye katono nnyo, sooka weetegereze bino. Ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi gw'omukaaga, Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yakola posti eno. N'agamba nti akitegeddeko, kankole direct translation okufunza obudde, akitegeddeko nti nno munywanyi we mu mukago gwe bayita Hamza Swale Mwoyo gwa Ggwanga alina obulwadde bw'ensigo era bali mu kubatolinga bulwadde obwo. N'agamba nti wabula olunaku olwo lwennyini nnyini Hamza yali agenda kulongoosebwa ensigo. Bangi baalumwa, bangi baanakuwala, bangi baali wamu ne Hamza Swale. Hamza Swale abeera eyo Saudi Arabia, y'omu ku bapikirira ba People Power. Munnange ffenna ffenna ne tulowooza nti ki ekintu kyali kituufu. Olw'okuba nti nno obubaka twabusanga ku woolo y'omuntu gwe twesiga, bangi twassaamu ssente zaffe ne tusonderako Hamza Swale basobole okumulongoosa ensigo. Era ssente abantu okuva e Saudi Arabia baazisindika n'amannya gaabwe erisiti bagimpadde, ngenda kugabawa nga basonderako Hamza Swale bamulongoose kidini. Bana abasajja babbi. Ho! Mpulira obusungu. Naye ekirungi nti bino bye ngenda okubalaga, bino bye ngenda okubalaga bigenda kwanika obunnanfusi bw'abasajja bano, bigenda kwanika obubi bw'abasajja bano, era mukitegeere nti they don't practice what they preach. Hamza Swale tumusondera ssente ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi gw'omukaaga. Tumusondera ssente ng'ennaku z'omwezi 17 ogw'omukaaga bagende bamulongoose ensigo. Ekyewuunyisa nti ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi gw'omusanvu ono, ng'ennaku z'omwezi 17 ogw'omusanvu, Hamza Swale yawasizza embaga makeke e Saudi Arabia. Ngenda kubibalaga si byakibaga kato. Abaana bali Saudi Arabia banyiivu banoonya Hamza Swale, bagenda mumanyula obwo bulevu bwa lumagamaga bwaleega. Bamusondera ssente bamujjanjaba ensigo, kumba ayagala kuwasa mukazi kuzina. Kasooka embalaga omuntu gwe balongoosezza ensigo ng'ennaku z'omwezi 17 ogw'omukaaga, mulabe oba asobola okuzina amazina gano Hamza Swale ng'ali mu kuzina ku mbaga ye. N'oluvannyuma nkomewo mususe. N'oluvannyuma nkomewo mususe. Lwakuba mu byonna kambi balage. Mubirabye si byebyo byokka, waliwo n'ekirala kye ngenda okubalaga, naye katono nnyo. Katusooke tuddemu kakkiriibwako, n'oluvannyuma bongera akalala atawo nkomewo mususe era gw'owedde. Well, ka video kano nsazeewo nkakuddiremu nga kasoobasoobamu mpola mpola mu siro mmo, osobole okwetegereza obulungi
muinzo gamba nti ate kato omuntu gwalese si ye Hamza Swale waffe gwe tumanyi. Era ndowooza olaba ne yakakwata mu ssimu gwe okwata essimu ewandikamu ennaku z'omwezi mubimanyi abalina simanyanga bu Snapchat. Eraga omwezi gw'omusanvu ng'ennaku z'omwezi 17 mwaka 2022 essaawa zaali 5:53 ez'ekiro. Kati njagala weetegereze oba omusajja oyo ali mu kasaati ka pinka si ye Hamza Swale, bw'owakana nti si ye ye, ye ne bwoba towakanyi kuba era ngenda kukabalaga, ngenda bongera kakiriipu akalala akaali ku mukolo ogwo gwennyini nnyini. Naye nkugambye nti ng'ennaku z'omwezi 17 ogw'omukaaga Honorable Robert Kyagulanyi yateekayo posting eraga nti omukulu yali agenda kulongoosebwa nsigo, ne tunakuwala ne tusonda obusente bwaffe obw'ekinaku. Kumba akayaye kaagala kuwasa mukazi wa kugenda kwezi. Otyo kyemba mukola temuvaako, kambatereko kano ka video akagenda okumala eggobya mu kibya, then oluvannyuma nkomewo. Wabula mbegayiridde, mbegayiridde temuvaako nga sinabasusiza mukasajja kano. Temuvaako nga sinabasusiza mukasajja kano. Kankolako video ne kagamba nti maama wo oba taata wo oba omuntu wo yenna yenna bw'aba akyawagira Pulezidenti Museveni toddamu kumuwa ssente. Kambalage kano ka video male nkakomerewo. Bano bannayuganda e Saudi Arabia mannaye bwetu be tuwangaala. Tuli ku mukolo gwa munnaffe Hamza Swale ng'ali mukuwo wa mwana munne Zambia. Tugenda kugabula basheyi ebaleo batudde eno sayidi gye tuliko y'abakyala teri basajja. Eno saidi ya bakyala omwami itasala songa za busiramu enzo labe na bakyala abakyala be bali yote bebisede mulooza ki songa za busiramu tuzikwatide da busiramu eno omwami itasala eno bakyala boka be bali omugole tunda kwano kwano kanda zako kumugole matunda keno sweetheart. Kati ssebo Hamza Swale, tukimanyi bulungi nnyo nti e Saudi Arabia tebakkirizaayo zina. Naye olulala bw'owulira ng'oyagala okwegatta azini okukolamu ka sex okusinga okuwuddiisa abantu n'okwata ssente zaabwe n'ozibasika mu nsawo n'obabba ssente zaabwe mu nsawo
mubagenda kulongosa nsigo kumbe gweyagala kuwasa mukazi wo musulenga mwegatta. Next time bwulira nganga obutonde bw'ekisajja bubanja. Hamza swali, how dare can you? Obe nsigo zababerira kyabantu ba people power. Kati osanga just chamanege gegali gakaluma mbwe nsigo kidini. Tekaula kidini na testa kozi. Biyubye mbagamba baganda bange banna Uganda abali eyo abasajja bano babi. Banakigwanyizi babi. Basula mu nnyama nga nvunza ku makya ne batukeera subuhi okutubulira nga Museveni bwali omubi ennyo ng'eggwanga essente y'omuyi w'omusolo. Kumbe essente yaffe y'omuyi w'omusolo bagiwasaamu bakazi. Bawasa bali mu kuwasa. Tuli mu swago, tuli mu COVID, bawoza obwavu, bawoza kikikiki. Embaga tezigwa mu buyumba bwabwe, embaga tezigwa mu maka gaabwe, embaga tezigwa waabwe, bawasa. Sente yaffe y'omuyi w'omusolo batwala. Aina amatu awulire, aina amaaso alabe, aina amagezi ategeere. Akasajja ako kakola vidiyo yagwenga vairo nga kakambwe kazibu ne wano jona bibalaze nti abantu nga bayisima all access art balina kuttibwa bashida akatoba omusanga muteneko omutwe. Ningamba mbu sente yaffe y'omuyi w'omusolo ashibaga agitutte naye engeri bwe byabeererawo muno simanyanga ensigo zikaluma twasonda nange nasonda samanya kino just yam bagaita machi amagosi gegali gakasiwa. Amagosi gakasiwa omuyimo ne gukayitirirako tebakkiriza byakwegiragiramu nikagamba kantetenkanye bana badongo bange aba people power nekatetenkanye abo obulera bannaye bwona ng'opposition nze bana nina wona opposition siridda kamba sibule no basiwula ngendene basajja babbi